abakolinsi ekisooka musanvu olunyiri lwa kubiri lugamba nti buli musajja abeere ne mukazi w'omu era na buli mukazi abeere n'omusajja w'omu. Amanya muziku wa Alhaji Abdunnoor Munyami Shafik Lwanga, NUFIC Media, subscribing, sharing, liking, commenting. Ebizibu ebigudde ku Pastor Aloysius Mujingo owa House of Prayer Ministries, tugambe bibadde nga kimwa kya mugole kijja ne ziri ate ne kimala omuwumbo kubanga biguddewo mu ngeri ya kibwatukira. Ng'ennaku z'omwezi 25 Museenene 1972, mukyala Jenny Bugingo eyali omutuuze ku kyalo ky'e Masaka ebise ebisembayo ebyamulumira era olunaku we lwazibira ng'akubyewo eddenzi bye baatuuma Aloysius Bugingo era kati afuuse ensonga. Ono gwe twogerako kati alimu bakyala babiri oba ziyite haki bbiri. Naye olumu olwamubuuzizza ku haki ey'okubiri yagyegaanye era yayogedde lwatu ng'omusezi agula essowaani nti yakuliramu bantu bange nti Susan simuwasangako era si mukyala wange. Kino nno ne kitegeeza nti Pastor Bugingo yeegaanye sweetheart we omujja. Amazima omusumba Aloysius Bugingo ne Susan baagalana era kimanyiddwa n'ayonka era naye yennyini ku kituuti akiraga lwatu. Naye Pastor yeerabira Bayibuli kye yayogera mu Bakolinso ekisooka 7:2 nti buli musajja abeerenga ne mukazi we omu era na buli mukazi abeerenga n'omusajja we omu bw'ati. Naye Pastor Bugingo waabanga ayagala okuwasa owookubiri gano muwagaabuwa anti nga muleetedde amagezi muliro bwe gakubula ogajja wa mulirwana. Fik Media emuleetedde amagezi ensonga era emitendera gy'alina okuyitamu giigino okufuna omukyala owookubiri wano mu ggwanga Uganda n'okwetooloola eggwanga Uganda. Pastor Bugingo ayina okufuna enkoofiira, ekkanzu oba giyita omutega nsowera, ayingire omuzigiti ogumuli okumpi oba gwonna gw'aba yagadde oba gwe yasiima mu mingi, atoole shahada oba mangi gye bayita shahadu kubanga awo aba asemberedde. Kuba Kulaani mu ssuula ey'okuna oba giyite Suratu Nisa oba essuula y'abakyala mu lulimi Oluganda aya ey'okusatu igamba nti omusajja wa ddembe okwongerako omukyala owookubiri owookusatu oba owookuna. Kino nno kiwa omusumba omukisa n'okwongerako ku makulu omulala ate amwongereko n'omulala. Awo ye Jovani ng'ekigotto entula. Omukama Katonda akunkuumire.